Mpozi ntuso okwebaza era n'okusabira Ssaabasajja Kabaka waffe omugonvugonvu mu mukama amususe naffe gye tuli tukusabira Kabaka naddala ng'abentinda tukwagaliza obulamu obulungi mukama akutukuumire era kuwangaze. Matters way, nitwambuka through Ntinda Trading Center, nituka kusema water, nitukirira ku katale, nitulyoka twambuka, nitukomawo wano, era okuddamu okukola mugitani. Royiro. Bajja ibo oba whatever. By the year 2030. I want to thank you for this year's main theme or agenda is for men to stop trading HIV/AIDS among the young girls. N'olwekyo tubakubira omulanga abaami mwenna mweddeko mulekerawo okusaasaanya obulwadde buno mu baana. Ekibuuzo kyobaweebuuza nga tonnatandika ogamba senga abadde mwana wange if it was my own daughter. Ekibuuzo nga tonnabakutabaala genda mu nsonga eyo n'olwekyo mwebale kujja okuwagira Ssaabasajja Kabaka era twagala okumwebaza olw'okufaayo ennyo ku bulamu bwa bannayuganda okulwanyisa ekirwadde kino bannayuganda n'abantu abalala. So tugenda kutambula tugenda kudduka okuwagira ensonga eyo Ssaabasajja Kabaka awangaale. Nga Ntinda Parish tudduse tusimudde ku kisaawe Ntinda Primary School ne tugenda kusema Water Road Trading Center ku UNEB ne twetola Ntinda yenna abantu bajumbidde era ne bazaba abatuuze bonna nga omulamwa gwa kulwanyisa kawuka ka siriimu. Amanya gange nzena we Madrid nga nina emyaka 11 nze nsobola okuba njagala Ssaabasajja Ssaabasajja Kabaka owa siriimu. Warning, summer splinter. Big up bad girl, in a real life nothing. When the things hotter come like a sprinter. Hotter than lava anytime even in winter. Mpozi Kabaka waffe tukusabira tuteeka musala obugonvu bw'olina osuuke naffe tweyagali akademo ako. Ssaabasajja Kabaka!
linya Nantongo Mire entinda Police Chief era nebaza abatuuze bonna bonna abentinda abategese nga muluka ogwentinda na dasha mani wafe LC2 mwami Alan Ssentumbwe yategese okuduka Kabaka's birthday run eranga tujumbira mulanga gwa Ssaabasajja Kabaka okulaba nti tulwanyisa akawuka ka sirimu okugwerawo ddala na ddala abaami Kabaka abakubiriza okulwanyisa akawuka kano muleme kusiiga balala era naffe ffennyini kituyambako kubanga kituyamba ku bulamu bwaffe obwa bulijjo. Napo antumaliliza. Wari.